Olugero olw'ekyenda akatundu A. Omukulu bw'atakwata mu kisibo embuzi zifa nagganga. Olumba olutta embuzi olw'obutazerera we zisula lwe bayita nagganga. Omukulu asaana okuyita mu kisibo emirundi mingi okulaba nga kyerebwa bulungi era naye oluusi asaana okwera. Si kirungi nannyini mulimu okugulekera abakozi bokka ye n'atafaayo kwekolerako oba okuyita gye bakola. Olugero olw'ekyenda akatundu B. Omukulu teyeetikka amujja bunafu. Okugaana omukulu okukola kuba kumunafuya. Abakulu basaana okuba ebyokulabirako mu kukola. Olugero olw'ekyenda mu olumu. Omulalu waakuweera w'otwalira. Omulalu kimutikka butisi n'akola ebirungi oba ebibi. Omuntu akyukakyuka afaanana n'omulalu. Bw'akuwa ekintu ky'oba osaana okukitwalirawo nga tannakyusa ndowooza ye. Olugero olw'ekyenda mu ebbiri. Omumpi waakoma waakwata, ensoloso z'eruma atudde. Omuntu bw'akola ekintu n'akituusa amagezi g'oba amaanyi ge we gakoma, tasaana kugayibwa. Olugero olw'ekyenda mu essatu. Omunafu addingana akira omulima nabbimbi. Omuntu akola akatono ku mulimu nga tayosa, asinga oyo agukolako n'amaanyi ekiseera obuseera, ate n'amala ennaku nga taguzzeeko. Olugero olw'ekyenda mu ennya. Omunafu ayinza kababba. Abanafu baagala nnyo okwewaana n'okujooga ababasinza amaanyi. Olugero olw'ekyenda mu ettaano. Omunaku eyeegulira y'ali akawera. Omunaku atalina amuwa, kye yeegulira ky'alya n'akiweza. Muteesa wano yassawo n'akatale Mmengo akayitibwa munnaku eyeegulira. Olugero olw'ekyenda mu omukaaga. Omunaku kaama yeerandiza yekka. Omunaku ateekwa okwerwanako yekka afune bye yeetaaga. Olugero olw'ekyenda mu omusanvu. Omunyolo omukalukalu alisalira Abaganda ennyama. Edda Abanyolo n'Abamawanga amalala abagezi baayinzanga okuweebwa obwami mu Buganda. Olugero olw'ekyenda mu omunaana. Omusajja kikere kyejja kyokka mu bunnya. Omusajja asaana kwerwanako mangu ng'atuukiddwako ebizibu. Olugero olw'ekyenda mu omwenda. Ow'ekikye talemererwa, enjevu teremererwa masanga gaayo. Nannyini bizibu yatera okubisalira amagezi ag'okubivuunuka. Gwe kale senga enjevu ekumba etya n'amasanga gazitowa bwe gatyo. Olugero olw'ekikumi. Siyimbe mwana na ttooke nga gy'ava kkuta. Omukazi okugaana okutwala ettooke lye bamuwadde mu kyalo, amala kulaba nga gy'alina ewuwe emumala bulungi.